Abana, abana, abali mkwe kalakasa wano ku Deportation Center. Deportation Center, ya Sakaana Deportation in Riyadh, Saudi Arabia. Embeera yeyongedde okusajjuka. Naye tusaba abakulu, Mawanda Henry, Henry Muonge, Kadama's Voice, okuteeka aba embassy kuninga egulira abaana tiketi badde waka Bekyaye bayinza okwekola ekintu ekikyamu wano bwe mulaba. Tusaba buli akikwataka agenda okulaba vidiyo ne bambi sheyalinga tambuza abaana baagala buyambi. Baana Bekyaye obalaba.